Abasirikale ba polisi mu district ye Kayunga batunudde ebikalo mu lukiiko lw'ebyokwerinda abatuuze nga bagamba nti bakolagana n'ababbi abasusse okubatigomya. Obubbi n'obutemu ku boda boda, emmotoka n'okumenya amayumba kye kimu ku bisuza bannakayunga ku Tebuuce ekibaviiriddeko okutuuza olukiiko lw'ebyokwerinda olwetabiddwamu abakulu okuva ku poliisi ku kitebe Sezibwa ekitwala ne Kayunga. Omubaka omukyalo wa district ye Kayunga, Aida Nantaba, ng'asinziira mu lukiiko luno ategeezezza nga gye buvuddeko bwe yafuna okwemulugunya mu boda boda nga waliwo munnaabwe yalumbibwa abatemu ne bamutema ne batwala pikipiki, wabula nti poliisi yali egaanye okubayamba ng'esaba ssente okutandika omuyiggo gw'abatemu. Ono agamba nti wadde ng'omubbi yakwatibwa, wabula ate kyamubuukako okuteebwa amangu. Tubalo poliisi n'esaba amafuta nga bwe nga bagambye emitwalo 2 ng'egasaba ba boda boda tegasaba nze, wabula egasaba abaana bali aba boda boda abagenzeeyo nga basaba tukwate abantu bano sula be yali amaze okulokooma nti bano tukola nabo. Poliisi n'etwetolooza obudde ne bukya ng'egaanye okubakwata ate nga ne gwe yakutte yamaze omukola ki okumuta. Ngenda okulaba nga tugenda kufuna buyambi kuva eri poliisi ne ngamba nti kiki esisobola. Katonda yanyima bunyima empale zino naye. Ne ngamba nti okwata obukwasi ekyo kyangu nnyo, naye nalina kikola mu magezi ag'ekika ekya waggulu. Bwetyo ne ntandika ogwange kola omulimu gwayo. Ng'obumenyi bw'amateeka tubugoba, ng'obulamu bw'abantu bukuumibwa. Mulabye Ibra bw'akuba bulooka okugula akapikipiki, asasudde looni okukama nayo, yatwala Kayumba kako n'akandagana nga maama Kayunga ninawe nsula. Naye tebamukkiriza nakke bakamu mirembe. Erias Kalange, ssentebe ew'abagoba loole e Kayunga, agamba nti emmotoka nnyingi ezibbiddwa, wabula ng'ababbi bakolagana n'abasirikale ba poliisi mu bunyazi. Enda okuwunzika nga driver wa patrol eyali agivuga yawerekeranga n'emmotoka ezo ne zisomosebwa Kayunga. N'abantu abalala balumiriza poliisi okudibaga emisango gyabwe, okubasabanga enguzi n'okulemererwa okubayamba nga balumbiddwa abatemu n'ababbi. Balumiriza abasirikale okuyimbula ababbi abakwatibwa, ekyeyongedde obunkenke mu kitundu. Twalina n'ekitundu n'enzikwata n'enzisasula, ne bajja ne bagamba nali badduse ojja kutwongera endala ne nguggalawo kuba nali sirina ndala. Ne banzizaako omusango gw'okubiri ne kituuka kye kimu, ne banzizaako ogwokusatu ne kituuka kye kimu. Ogwokuna ogusembyeyo omusirikale yaŋŋambye nze sisobola kubakwata, bw'oba olina ssente tuwe 8,000 tusindike patulo tugende tubakwate. Tensaba bana osi tuleetenga ssente mmeka ezikwatira abantu baffeageza ekiro ne bayingira ne bajja nga bakasitoma ne banywa then olwamala ne babatandika okukozesa amaanyi ne bamenya kawunta ne bayingira munda ne banziba ssente ezo n'essimu. Kati bwe badduka ne bagenda bali ku piki, omuwala n'agamba abamanyi, omu ye Jovan omulala ye Boy. Tulina abantu abeeyita abanene bakwata oyo ne bamuvunaana ne bamuteekayo ne bayita eno ogenda okulanga omubbi mumutute ku poliisi akomawo nammwe. Abdul Majid Tulibagenyi akiikiridde RPC wa Sezibwa mu lukiiko luno akkiriza nti waliwo okusoomoozebwa mu byokwerinda, wabula agamba nti n'omuwendo gw'abasirikale mutono. Asabye abalina okwemulugunya okuddamu okuloopa emisango ku poliisi basobole okuyambibwa. Tusitukiremu ffenna abapoliisi, jagamba nti omusaala gwe tulya gwammwe tulya kukola, naye njagala okubategeeza nti abapoliisi bo tebamala. Omwogezi wa poliisi mu Sezibwa, Helen Butoto, ye awakanyize ebyogeddwa nti poliisi ejja ku bantu ssente okubayamba
nakatiriza nga bwe buli obuvunaanyizibwa bwa poliisi okukwata abamenyi b'amateeka abatali kujjako bantu nsimbi. Ensonga egambibwa nti tukwata abantu tumane tubata. Ebiseera ebisinga tuyita abantu omuntu akwatibwa, tuyita abantu bajje bawe obujulizi obumala. Tubayita abantu ogenda kukola ng'omuntu akola ki, abantu nga tebalabika mukola obujulizi, ate omusibe aba entitled kubanga afuna bond. Omubaka Aida Nantaba agamba nti bakusitula pulezidenti amutwale Kayunga ku nsonga z'ebyokwerinda. Mchala chisitu wali wano omwana ya muzika abogero wako tibamuta elaba ina batambula nolweru talo lugendo kumi yao kagute Kayunga mwata kinyambe nolweru talo lugendo mukumi yao kwetubanga tukwa atara kozirei kolobero nebaba zabuza mubandu. Eshimara chikora chii.